Mamuli katumba. Mamuli katumba yomuku wa imbi baka donka mwa wa imba edda for so long. And naluwala nafuna obuzibu mubiri gwe naluwala. Era kigambi wali kubatolinga sukari. So chibinyo. But yavuddeyo nakola video eri very controversial. Na yogera kushiba kalungi na ye muyimbi. Byonna byayogedde si musanyufu yadde n'omulundi n'ogumu. Mamuli katumba si musanyufu era sheeba era na joli nonya ku musajja, but I don't see sheeba's music relating with Mamuli katumba and all that. But byonna byayogedde katuka na katambi osobola okuba atenga owuliriza omukulu Mamuli katumba omuyimbi wa kadongo kamu bwange tiweyagala abanjagala n'abatanjagala mbabuzaako ndi mutya basebo ne banyabo. Nkoze akatambi kano ngamba ndi mulwadde mulwadde banzija mudwaliro wano naye nga obulamu bwange tebweyagala okuva ku lunaku emabegako gye buddeko twabadde mu lukiiko lw'abayimbi ngezaako okwogera ebituluma ng'abayimbi ku lwa UPRS omukyala gwe bayita sheeba nantakinga alagira abasirikale banfulumye n'abayimbi singa sabadde mukikola singa sabadde mubayimbi ndowooza baali badde banzise kale nafune ataaka sukaali n'alinnya kuva olwo ne pulesha erinnya mubi nnyo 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 kale era kati obulwadde bwe ndimu njagadde njogere bwinza okukyenkya ne nvaawo nga soogedde ne baga omusala teyayogera obulumu bwe ndimu n'okuba nga ondaba byonna byavudde ku sheeba ne bwe nfa kati sheeba yabanzise sheeba yanzita olw'okubanga nayogera ku UPRS UPRS etubidde ebbanga n'ebbanga myaka 30 buli saawa UPRS evaawo ne baleeta abantu abo ne batubba ne bagenda baleeta bawasula ne batubba ne baleeta abalala luyuzi ne batugamba nabo ne batubba ne bagenda kati baleese abalala nabadde nkyogerako sheeba nampalalira kubanga be bali mu buyinza sheeba nompalalira nontuusa ku lumi kati bwe ndiga essaawa eno naye ng'okuyimba tukumazeemu ebbanga naffe bw'olaba tukoleredde ekisaawe kino naye sheeba ne bwe nfa kati essaawa eno sheeba yabanzise ne ku mbeera gye ndimu yonna sheeba yagintuusizaako sheeba kiwankoze sheeba kiwankoze mukama yaba kusasula mukazi gwe era ne nfa kati obwana bwange ne busigalawo sheeba gwe bonzise.